Ngachali kuchitana ne kakati negwa oli mulamu olabirira abaana bo oli mulamu ofuluma n'ogenda n'okola oli mulamu ofuluma n'ogenda n'ononya ekyokulya oli mulamu abaana balamu abaana basoma netebaza Katonda mugambe webale mukubire engalo ez'awaggulu mugambe webale Yesu mugambe webale taata wange webale Katonda wange bansonyiwe nanyini kooti webaze Mukama mukubire engalo ez'awaggulu mugambe webale taata wange mugambe webale Yesu mugambe webale tisinza kumuleka Yesu alabirira obulamu bwange Obulamu bwange
osobola okuhayalinga omukuumi akuume naye n'asumagira naye katonda affe tabongota katonda affe tasumagira katonda affe buli kadde abeera atunula n'atukulembera n'atukuuma mukubire engalo eza waggulu mugambe weebale yesu yena masono mukubire engalo eza waggulu mugambe weebale yesu mugambe weebale gwa nkuuma mugambe weebale gwa tabongota mugambe weebale gwa tebaka mugambe weebale mukama weebale gwa talya nguzi weebale yesu omulungi weebale yesu weebale yesu weebale mukama amen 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 mukama mulungi nsanyusa okulaba honorable tutandika butandisi katonda agenda kujja agenda kubako byakubako stop katonda agenda kusanyusa mu linnya lya yesu agenda kutikira engule agenda kutikira omwaka gwe agenda gutikira engule ey'obulungi bwe bayinza okutikira engule wano ku Makerere ku university oba ku institution yonna ne bakutikira engule omulimu ne gubula basobola okutikira ng'olina empapula ng'oyinza n'okuba nga wayitira mu first class ng'olina empapula zonna ng'olina whatever it takes okufuna omulimu naye ne gubula naye yesu bw'atikkira omwaka engule abeerako obujulizi bwakwasa nga bukwatikako nsaba katonda akukwasa obujulizi obwo nsaba katonda akulawuninga omwaka gwo ate si guno gwokka wabula ne 2019 akulawuninge mu linnya lya yesu okwate ku bintu weewuunye akusanyuse weewuunye akuviireyo weewuunye akutambuza amawanga weewuunye akyusa omusaayi gwo weewuunye mukubire engalo eza waggulu mukubire engalo eza waggulu yesu mukubire engalo eza waggulu olyoka otuule wansi mukubire engalo eza waggulu olyoka otuule wansi worship team neyanziza badde manyi amazina naye sebo mugamazeemu naye mbadde nzinira yesu gonna ge nnina yesu agasiima nsanyusa okulaba honorable mpeera neibawo high five omuŋambire nti nsanyusa okulaba ekanani ku ttaka ly'abawanguzi mukama mulungi kale kankusaba obikula bayibolo bikula bayibolo bikula bayibuliyo bikula awo bayiboyo kale bikula bayibolo mu Yokaana bikula bayibolo mu Yokaana katonda nga tannaba kulawuninga mwaka gwo oyina by'olina okusooka okutegeera katonda tannaba kulemererwa gukulawuninga naye waliwo ebintu by'olina okusooka okutegeera n'okwetereza bikula bayibolo mu Yokaana essula ya 10 Yokaana John essula ya 10 tugenda kusoma ennyiriri zino 3 okuva ku lw'omusanvu paka ku lw'omwenda. Yesu agamba nti awo Yesu n'abagamba Bayibuli egamba nti awo Yesu n'abagamba nate nti mu Yokaana essula ya 10 olunyiriri olw'omusanvu paka ku lw'omwenda. Kati mbadde mbabuulira nga muli mu mboozi kati munoonya olw'okubikula. Olaba mbakwasizza. Mbadde mbagamba nga muli mu mboozi oba mbadde mu mpaana. Like mbadde mu mpaana bwana omukazi ono nga akoze kafiga. Bikula gwe Bayibolo.
bikula Bible yo. Yokaana sura 10 olw'omusanvu paka ku lw'omwenda egamba bw'eti nti awo Yesu n'agamba nate nti ddala ddala mbagamba nti nze mulyango gw'endiga. Bonna abansooka baali babbi era abanyazi, naye endiga tezaabawulira. Olw'omwenda ne lugamba nti nze mulyango, omuntu bw'ayingirira mu nze alirokoka, aliyingira, alifuluma, aliraba eddundiro. Ebyo bigambo bya Yesu. Ebyo ebigambo si bya mwana wa muntu, wabula bya Yesu. Bayibuli egambye mu Yokaana sura ya 10 okuva ku lw'omusanvu paka ku lw'omwenda nti awo Yesu n'abagamba. Baali bangi be yagamba, naye oluvannyuma n'agamba nti naye omuntu, basebo ne bannyabo, tojja kulowooza nti ogenda kuyingira mu Yesu n'ekika kyonna. Agambye kubanga bano baali bangi, naye teyabagamba nti bwe munaayingira mu nze. Yagamba omuntu bw'anaayingira mu nze, bw'anaayingirira mu nze, nze mulyango. Yesu agamba nti ye mulyango, ye mulyango. Bw'oyingira mu Yesu agamba bw'ati nti omuntu bw'ayingira mu nze alirokoka, aliyingira, alifuluma, aliraba eddundiro. Bw'oyingira mu Yesu olokoka, naye ate obaako n'ebyolaba. Tosobola kuba mu Yesu amaaso go ne gasigala nga mazibe. Tosobola kuba mu Yesu emikono gyo ne gisigala nga minafu. Tosobola kuyingira mu Yesu ebigere byo ne bitatambula. Kati waliwo ambuuza ng'olabye bibadde tebitambula. Bibadde bitambula naye byakafuna visa emirundi emeka? Byakatambula amawanga emirundi emeka? Nga bisiiba bikuuta nfudu. Naye bw'onooyingira mu Yesu, Katonda agenda biraga ekkubo. Agamba nti nze mulyango. Nze mulyango, Yesu ye mulyango. Ye mulyango, bw'oyingira mu ye olokoka. Bw'oyingira mu ye owonyezebwa. Bw'oyingira mu ye olaba essanyu. Bw'oyingira mu ye wabeerawo essuubi. Eyali yasiranira mu kazigo n'ozimba. Eyali yasiranira ku street onoonya emirimu n'olaba emirimu. Mbagambye nti omuntu asobola graduatinga ne bamucrowninga n'ayambala gawuni n'ateekako n'ekikofiira n'anoonya omulimu mwaka ku mwaka nga tewaliwo mulimu. Naye bw'oyingira mu Yesu, Katonda acrowninga omwaka gwo n'olaba essanyu, acrowninga emirimu gyo n'olaba amagoba, acrowninga ebibyo byonna n'olaba essanyu mu linnya lya Yesu. Nsaba Katonda akikolere. Nsabala Katonda akikolere. Ayingire ewuwo mu nnyumba yo, akikolere mu linnya lya Yesu. Mubeereko ebintu ebipya bye mulaba. Mubeereko zivisa ze mulaba. Mulebereko abalongo be mulaba. Muzaale ku baana, gubadde bayita omugumba ozaale ku baana. Agambye bw'oyingira, nze mulyango. Yesu ye mulyango. Abalala banoonyeza emiryango bangi. Banoonyezeewo okuyingirira mu bugagga wangi. Banoonyeza bakoze amakubo nga banoonya okuyingira mu bugagga. N'okusaddaaka ne basaddaaka. Abalala basaddaaka bantu. Abalala banoonyeza okuyingira amasanyu nga bagamba balya bulamu ne babbira. Bw'oyingira mu Yesu akulaga ekkubo. Bw'oyingira mu Yesu tosobola kumala gatambula. Tosobola kumala gatambula ffa. Kubanga Katonda affe agamba ndi kukulembera. Tasobola kukulembera n'akutwala mu disaster. Tasobola kukulembera n'akutwala mu kuzikirira. Naye bw'akutwala
bwakukulembera akutwala mu bulamu. In fact waliwo omubulizi omwe yagamba nti Katonda bw'aba akujja mu kitiibwa n'akutwala mu kitiibwa. Kale bananga abantu babikulibwa omwoyo omutukuvu abikula enkya n'eggulu. Kubanga ekyo nali sikirowoozangako nti Katonda kwegamba nga nkisoma busomi. Naye n'agamba nti Katonda bw'aba akujja mu kitiibwa talina walala w'alina kutwala. Tasobola kujja mu kitiibwa ng'akutwala mu kufa, okujjako ng'omwegaanye, okujjako ng'omuvuddemu. Naye ng'okyali ne Katonda ng'oyingidde mu Yesu munda, akujja mu kitiibwa n'akutwala mu ki? Akujja mu kazigo n'akutwala mu ki? Ewulira? Akujja mu kazigo n'akutwala mu kalina. Ate kalina tebagiserekesa ssubi. Ngambira neiba nti kalina tebagiserekesa ssubi. Kati Yesu agenda kunzija mu kitiibwa ntwale mu ki? Ngambira neiba nga bw'omumpeera high five nti omwaka gwange guno Yesu agenda kunzija mu kitiibwa ntwale wa? Agenda kunzija mu maziga ntwale wa? Agenda kunzija mu ndwadda ntwale wa? Kubira Yesu engalo eza waggulu. Mwongere Yesu engalo eza waggulu. Yesu agambye nti nze mulyango. Agambye nti abaasooka bonna baali babi era babbi era banyazi. Simanyi mukwano gwange kyakusookamu. Kiyinzika okuba nga wagenda okumanya Yesu ng'omusaayi gwo gwakyankalana. Ekyo kyasooka busoosi naye tolowooza nti kiri permanent. Tolowooza nti ekyakusooka mu musaayi gwo nti kyalubeerera. Anti Bayibuli egamba nti akwata ku nsozi ne zikola ki? Ne zikankana era zikwatako ne zinyooka era zikwata n'azivuunisa obuki? Avuunisa sirimu obusungu bwe mu linnya lya Yesu. Yesu agambye nti ebyasooka temubifaako kubanga byansooka busoosi. Yesu agenda kujja amaziga g'obadde okaba gabadde gasoose busoosi. Naye Yesu agenda kujja agasiimula akole ki? Akuwa obulamu, akutereeza akole ku mbeera yo, akujje mu maziga akujje mu nnaku. Bayibuli egambye nti ebyansooka. Kiyinza okuba nga ebintu ebyakusooka nga byakujja mu buto. Mu Bayibuli mulimu omusajja ali mu Makko. Ali mu Makko ne mu Matthew mwali Matayo. Naye mu Makko muno ali mu Makko essula ya 9. Yes. Makko essula ya 9. Atandikira wano. Tugisome. Nti amangu ago ekibiina kyonna bwe kyamulaba ne beewuunya nnyo ne badduka gy'ali ne bamulamusa. N'ababuuza nti mubasookasookera ki? Yalina be yasanga nga babasookaasooka abayigirizwa. Kati nno katusooka tumaleyo ennyiriri 17. Nti omu mu kibiina n'addamu nti omuyigirizwa nkuleetedde omwana wange aliko dayimooni atayogera. Buli gy'amutwala amukuba ebigwo. Abimba ejjovu, aluma amannyo, akonvuba. Ngambye abayigirizwa abo bamugobe ne batayinza. N'abaddamu n'agamba nti naye mmwe ab'emirembe egitakkiriza ndituusaawa okubeera nammwe, ndituusaawa okubagumiikiriza. Mumundeetere. Ne bamuleetera gy'ali. Awo bwe yamulaba amangu ago dayimooni n'amutaagulataagula nnyo omwana n'agwa wansi ne yeekulungulula ng'abimba ejjovu. N'abuuza kitaawe nti obulwadde buno kasookedde bumukwata bbanga ki? N'agamba nti bwa mu buto, emirundi mingi ng'amusuula mu muliro ne mu mazzi okumutta. Naye oba ng'oyinza tusaasire otubeere.
Yesu n'amugamba nti oba ng'oyinza byonna biyinzika eryakkiriza. Amangu ago kitaawe w'omwana n'ayogerera waggulu ng'agamba nti nzikiriza, saasira obutakkiriza bwange. Awo Yesu bwe yalaba ng'ekibiina kikuŋŋaana mbiro, n'abogera dayimooni n'amugamba nti ggwe dayimooni atayogera era omuggavu w'amatu, nze nkulagira muveeko, tomuddiranga nate n'akatono. Awo n'akaaba n'amutaagula nnyo n'amuvaako n'afaanana ng'afudde. N'okugamba abalala ne bagamba nti afudde. Naye Yesu n'amukwata ku mukono n'amuyimusa n'ayimirira. Awo bwe yayingira mu nnyumba abayigiriza be ne bamubuuza mu kyama nti ffe tetwayinzizza kumugoba. N'abagamba nti ekyengeri eyo mu Matayo wali kyava agamba nti tekiyinzika kuvaawo lwa kigambo wabula okusaba. Mu Matayo agamba n'okusiiba. Kati mbadde mbagamba nti ebimu nga byava mu buto bayinza okuba nga babisiba maamawo, babibuusa maamawo ng'okyali mu lubuto, bayinza okuba babikuliisa tomanyi, bayinza okuba babikukwasamu nga tomanyi, nga byasooka wali wakatunula bw'ati obuuso bwo ng'obwavu bukusoose, nga n'akagoye ke bakugirako mu ddwaliro nga bakeyazika ku kyalo. Ebintu ebimu biyinza okuba nga byakusooka, embeera ezimu ziyinza okuba nga zasooka busoosi nga wali okyali muto ne bakugamba ekigambo ne kikula nga kikutawanya obwongo bwo, ne kikula nga kikutawanya obwongo bwo, naye nga buli lwokula nga nakyo kikula, buli lwokula nga nakyo kikula, buli lwokula nga sitaani akizimbako amajimbi, ate buli lwe kikula kyeyongera kunyiga nga kyasooka mu bulamu bwo nga kikubonyaabonyezza. Yesu n'agamba abayigirizwa nti tewaliwo kitayinzika buli akkiriza. Olwaleero nkusaba okkiriza musajja gwe, nkusaba okkiriza mukazi gwe nti embeera yo si ya lubeerera, buli kimu kigenda kutereera olwaleero ekiro ky'olwaleero mu linnya lya Yesu. Waliwo ebintu ebimu nga bya buto, nga byaziba amaaso. Ennaku zino amawulire buli olaba ku mawulire oba ku intaneti bakubiriza abantu okujaguza olunaku olwa AIDS. Bagamba okuyamba abantu abalwadde abali infected. Kati waliwo omusajja omumanyifu mu Uganda gwe babuuzizza. Bamubuuza ne bamugamba kubanga naye ngali HIV positive. Bamubuuza ne bamugamba nti kakati olunaku luno osuubira omuntu nga bamukebera ng'alina obulwadde akola atya mu mbeera eyo, kubanga kati gwe owangadde otya n'obulwadde? N'abagamba kakati ngera nammwe bwe mumanyi, omuntu omulwadde yeetaaga okulya obulungi, omuntu omulwadde yeetaaga okulya fruits, omuntu omulwadde yeetaaga okola dduyiro, kwegamba atali mu amaanyi nnyo wabula atambule agende asituleko katono ku byuma mpola mpola. Yabadde amubuuza n'amugamba nti kakati ate okusaba koye n'okusaba nakwo si kubi, Katonda kirungi okusaba, naye waliwo abagamba nti Katonda awonya siriimu, naye ekyo sikirabangako. Era bw'atyo bwe yagambye nti ekyo sikirabangako, naye kusaba kulungi, naye sikirabangako nga Katonda awonya siriimu. Naye nagenza omwetegereza ng'alina ekisaalaba ekinene, ekikuufu ekinene ekidaali, nga wano waliwo kuliko akasajja akali ku kasaalaba. Kati ne ŋŋamba baaba okuva obuto bamuyigiriza nti Katonda ono waabano ow'akasaalaba kuno tasobola byonna kubanga tavangako. Kati omuntu atasobola kwejja kasaalaba kano nga mutambula naye anaawonya atya?
kati okuva mu buto eddiini gye yakuliramu bwetyo bwe batyo bwe bamugamba basebo ne banyawaffe Katonda waffe awonya yavaayo mu magombe taliiyo yavaayo mu magombe taliiyo bw'onoomuyingiramu agenda kuwonya endwadde bw'onoomuyingiramu agenda kuwa obulamu bw'onoomuyingiramu agenda kujja mu kazigo bw'onoomuyingiramu agenda kuwa byonna bye weetaaga Katonda waffe byonna abisobola bamubuuza n'agamba ye takimanyi kubanga era okuva obuto bamuyigiriza nti ono tasobola teyeemalirira yasigala wano fe waffe yavaayo yava mu ntaana n'abafu abaali bafedda ne bazuukira naye baabalabako ku switi nga batambula owaffe yavaayo mu magombe taliimu entaana njereere agenda kuzuukiza mu linnya lya Yesu agenda kuzuukiza ddemu amaanyi oguma omwoyo statementi z'abantu tezikumalamu maanyi era mu kino ekiseera bagenda kutandika balina batandika nadda omanyi nga bwe mumanyi obulwadde buno obutawona obulwadde buno obutawona kasita obusinza nga nabwo bugamba nga bwetuuza ku ntebe nga nabwo bufuga obulwadde oba embeera yonna gimalemu amaanyi kubanga tesobola kukwata oyina Yesu kabaka w'abakabaka oyina Yesu kabaka w'abakabaka bagenda ne bakugamba nti munnange fibroids anti zakwata olubuto munnange tosobola kuzaala bagambe nti nze nyina kabaka w'abakabaka atuula munda mu nze ate tasobola kufuga na fibroids tasobola kufuga na siriimu oli yeekalu ffe tuli yeekalu ya Katonda tasobola kufuga na siriimu yingira mu Yesu ayingire mu bibyo yingira mu Yesu ayingire mu musaayi gwe bw'onooyingira mu ye naye agenda kuyingira mu gwe yingira mu Yesu kati bambi nze nasaasidde omusajja ono kubanga ye owuwa atambulira wano kuki ku kasaalaba ali kasaalaba era namusaasidde ne ngamba okuva obuto bamuyigiriza nti Yesu ali kasaalaba yavaayo ne magombe ku musaalaba yava ate gwali munene tekaali katono bwe katyo gwali munene n'emisumali gyali miwanvu naye gyonna yagigumira ate nga yagigumira ku lulwo nange yagigumira ku lulwo nange n'ava emagombe n'agamba nti kati kiwedde bannange kyaggwa ekikubonyabonya kyaggwa omutango gwasasulwa abadde takola ogenda kola abadde tazimba ogenda kuzimba abadde tafumbirwa ogenda kufumbirwa mulenzi gwe ogenda kuwasa bassebo ne bannyabo kyaggwa ne bw'obanga wazibula olaba obwavu bwe bwakusooka ekyo Yesu yakimalawo kyekyo ekyamuleeta ayogera Bayibuli ayogera mu Bikola by'Abatume ssula 10:38 agamba nti Yesu Kristo Omunnazaaleesi Katonda bwe yamufuukako amafuta n'amaanyi n'omwoyo omutuukirivu n'atambula ng'awonya bonna abajoogebwa nga Sitaani simanyi kikibadde kikujooga eyinza okuba nga ndwadde yeekujooga okeera ku layini y'amakerenda endwadde yakuwa puroguramu ssaawa 7 olina okumira ssaawa 12 olina okumira ssaawa bwe zityo olina okumira ekyo kyokebwe mu linnya lya Yesu kyokebwe mu linnya lya Yesu Yesu n'agamba nti abo bonna baali banyazi abansooka baali banyazi oba baali bannabbi ba bulimba baali banyazi ebyayingira mu musaayi gwo byali bya bulimba Yesu agenda kujja Yesu agenda kuyingira mu ggwe Yesu agenda kulongoosa Yesu agenda kuwa obulamu
Yesu agenda kutambuza mu lukuubo. Yesu agenda kukumbisa. Yesu agenda kulinyisa ennyonyi. Yesu agenda kukolera byonna mu linnya lya Yesu. Waliwo ebyobulimba. Waliwo amawulire ag'obulimba. Sitaani atwistinze obulamu bwo n'abutwistinga. Naye basebo ne bannyabo, Bayibuli egambye nti omulabe n'ataagula nnyo, si dayimoni n'ataagula nnyo omwana. N'amutaagula ng'ate Yesu atuuse. Olwatuuka bw'ati n'amuboggolera. Bwe yamala omuboggolera nga Yesu aboggolera dayimoni. Dayimoni n'abukira akana n'akataagula n'akakasuka eri. Bonna ne balowooza nti afudde. Walokoka ne balowooza nti wagenda. Abantu abasinga bagamba yalokoka nti mulwadde. Bo bagamba mbu abalokole be balwadde. Naye mu Yesu ne bw'oba wajja ng'oli mulwadde, mu Yesu mulimu obulamu. Tosobola kusigala kyekimu. Ne bw'ojja mu Yesu n'oyingira mu Yesu, anti awulira agambye nti bw'oyingira mu nze olokoka. Yesu agambye mu Yokaana essula ya kumeka? Ya 10. Agambye nti awo Yesu n'abagamba nate nti ddala ddala mbagamba. Bano abantu baali bawulidde ebintu bingi. Ebintu ebimu by'owulira kasasiro tebikugasa era tebikuyamba. Wulira ekigambo kya Katonda. Saayo omwoyo ekigambo kya Katonda. Musaayo omwoyo eri emipiira. N'omanya n'abazannyi, n'omanya n'esente zaafuna. N'osiba n'okusiba, wasiibye osomba amazzi, wasiibye weetikka buloka. Naye akasente ke wafunidde mu bulumi mu musana guno ogwakanga ki? N'okakwata n'okatwalayo mbw'obeetinga ne bakalya. Mbalese namwe mwegeyeemu. N'omanya nnyo abazannyi, n'omanya ne famire zaabwe, n'omanya ne birthday z'abaana baabwe, naye nga gwe birthday y'omwana wo togimanyi. Nga omwana wo olunaku lwe yazaalibwa nga tokyalujjukira, naye ng'omanyi abaana ba Ronaldo n'eddwaliro mwe baazaalibwa n'omwaka mwe baazaalibwa. Kati Yesu agamba abantu bano nti ddala mbagamba. Baali bawulidde ebigambo bingi. Yali yabagamba dda naye nga tebakkiriza. Oludde banga ng'owulira ekigambo kya Katonda naye nga oba ogamba kikolera akawuba abamu. Ekigambo kya Katonda tekikolera bamu, kikolera ffenna. Katonda waffe tasosola mu bantu. Ensi yesosola negamba gino emirimu gy'abasajja bokka, gino emirimu gy'abakazi bokka. Naye Katonda tasosola. Bw'aba agaba omukisa aguwa bonna. Omukazi asobola okuzimba ennyumba ng'omusajja gy'azimba. Omukazi asobola okuvuga emmotoka ng'omusajja gy'avuga. Omusajja akusobola okulinnya ennyonyi ng'omusajja gy'alinnya. Katonda waffe tasosola mu bantu. Oba oli mukazi, oba oli musajja, oba wazaalibwawa, nze gye wazaalibwa tewankwatako. Yesu baamuzaalira mu kiraalo ky'ente. Nga waliyo n'amasa, obusa bwali bwaki? Kyemanyi bwonna busa. Kati nze kyemanyi nti bwonna bubeera busa kasita bubeera bwa nsolo. Kati oba ekiraalo kyali kyaki? Nga bw'okitegeera. Naye gye yazaalibwa, naye ssebo yafuuka ensonga. Gye wazaalibwa nze gambye tewankwatako. N'abazadde gye baakuzaalira nze simanyi oba baakuzaalira mu busiisira bwawo oba bwawa. Nze simanyi, kyemanyi nti Katonda waffe
Katonda alokolera awonya. Katonda gw'oyingiramu n'olaba. Ogenda kulaba ebibyo, gwe ebibyo tebigenda kubeera nga by'abazadde bo gye bakuzaalira. Ye Katonda. Katonda si mwana wa muntu okwejjusa newankubadde okulimba. Kati agambye nti ddala ddala mbagamba akigumiza. Kwegamba abula obbagamba naye kati mbakolere ki. Waliwo omubulizi gw'enjiri omu gwe nawulira mu Uganda naye wa mu Uganda. Yagamba naye singa nali nsobola nze okusinziira ku Yesu gye yanzija n'ebintu bye yanzijamu n'okusinziira kati bwendi nandibadde nga sibuulira bubuulizi njiri bwendi. Nandibadde nkwata omuwomu kubanga amanyi gange ngeewulira nenkasuka mu Yesu nenkwata omwe yandibadde ayoola omwomu ng'ayoola omwomu oba mukazi oba musajja yina gwasanze nga tamubuulira njira wabula mugamba kkiriza gwe Yesu akulokole, kkiriza gwe Yesu yatula Yesu kwegamba yatunula n'agamba ye embeera ye gye yakuliramu ndala. Yakulira mu mbeera ya kiyaaye ya kiyaga. Basebo ne bannyabo ne bw'oba ng'oli wano ng'oli muyaga Katonda akwetaaga era asobola okulokola tasosola mu bantu. Oyinza okuba nga wazze ng'onoonya nawakusula busuzi. Okaka ng'endeke Kanani nfune gye nsula. Yesu akwetaaga. Olwaleero osobola okuyingira mu Yesu. Oyinza okuba ng'obadde weetunda. Oyinza okuba ng'obadde oba mufuuyi wa mmindi. Yesu akwetaaga. Yingira mu Yesu. Ebiseera bye tugendamu kati bino eby'ennaku enkulu. Nnaku nkulu naye ennaku za kutta. Abantu batunuulira Christmas, olunaku olwandibadde olulungi olw'okujagulizaako okuzaalibwa kwa mukwano gwaffe omulungi waffe Yesu waffe, aye ne bakukoleramu effujjo ery'okutta. Ne batandika ffe tugenda kulya bulamu ne bamaliriza ng'obulamu bubalidde. Ne bamaliriza ng'ebyennyanja bibalidde. Wakati waliwo abatasobodde kulabika, emirambo mingi egyabuze naye nga gyabuliddewo. Tokiraba? Naye Yesu agamba nti nze mulyango. Nze mulyango. Omuntu bw'ayingira mu nze alirokoka. Agenda kulokola mu mbeera gy'obadde otambuliramu. Agenda kulokola mu maziga g'osula okaaba. Agenda kulokola mu mabanja agakwesibyeko. Agenda kulokola mu mabanja agakutuula mu bulago. Agenda kulokola mu nnaku. Agenda kulokola mu ndwadde. Agenda kulokola mu ndwadde kusiibya ku layini y'eddagala. Asobola okulokola. Yesu waffe asobola byonna. Kati agambye abantu bano nti Yesu n'abagamba nate yali yabagamba dda. Olwaleero newankubadde ng'oludde ng'owulira ekigambo olwaleero kikkiriza era owe Yesu obulamu bwo. Kikkiriza omwetwaliro olwaleero Yesu wa bwereere si wa kugula si wa ssente. Yesu wa bwereere ka Yesu n'abagamba nate nti ddala ddala mbagamba nti nze mulyango. Nze mulyango. Abantu bangi bayingidde mu miryango emingi ne nga banoonya bugagga. Bayingidde mu masabo nga banoonya bugagga. Bayingidde mu kusaddaaka nga banoonya bugagga. Bayingidde mu bintu ebiva e Bulaaya simanyi Illuminati nga banoonya bugagga. Naye obugagga bwa Sitaani buliko terms and condition. Naye yennyini balina akayimba nga kagamba nti bw'ali kutta alikwata mulala. Sitaani takoma ku omu. Bw'amala okutta oyo ng'akwata omulala. Bw'anaamala okutta ng'akwata baana. Ky'olinda yingira mu Yesu. Omukwasa obulamu bwo. Omukwasa famire yo. Omukwasa abazadde bo. Omukwasa ebintu byo byonna. Agenda kuwa obulamu. Tosobola kusigala kyekimu. Yesu taliko terms and condition. Yesu akwagala nga bw'oli.
newankubadde nga wakola ebibi bitya eyo ensi y'ebiraba kasita okkiriza n'omutima gwo n'oyatula n'akamwa ako nti olokose n'oyingira mu Yesu n'olijasali ng'amanya go mu Yesu n'agakwata n'agassa mu kitabo eky'obulamu ogenda kusanyuka ogenda kubanga labayo omusajja Peetero yali ayogera wabeerawo abantu nga boogera ng'alinga ekyalaani ng'alegesa naye ate nga bamuboogera naye nga bye boogera tebiriimu bali musamwasamwa naye ng'ate ebimu bwebiri. Nze okwogera kwa Peetero kwali kunsanyusa. Yabuuza Yesu namugamba naye Yesu watuyita nze onzijukira bulungi Yesu ko ye nti ate kati Peetero mukwano gwange nyinza okwerabira namugamba ojjukira omulimu gwe nakolanga nti ye namugamba nali muvubi naye naleka amaato gange ku nnyanja nendeka profeshoni yange ey'obuvubi kankubulire profeshoni y'obuvubi si nnyangu nalabako kubukedde ng'abavubi babagwamu ng'abavubi banaabira ku nnyanja oba ne wakati banaaba nze simanyi wala kyemmanyi nga balaba nga banaabira ku nnyanja ng'engoye banaaba bonna tebayite batya ono ayimirira wano n'akoomunda n'akajjamu n'anaaba n'omulala wali nga banaaba kirindi ate banaaba abamu bwe mokola ebigambo kwegamba professional eyo nayo si nnyangu naye Peetero n'amugamba naye ajjukira nti nali muvubi naye olumu wansanga nga kitukubye kitusaze twasula ebweru nga tunoonya ebyennyanja byabula nojja nenkwazika ku lyato n'oliyimiriramu n'obuulira abantu nange mwe najjira neŋŋamba naye lye oluvannyuma n'oŋŋamba nti nsuule ekitimba nenkunyonyola n'oŋŋamba bwe genda osuule nensuula ekitimba ebyennyanja ne bitulema okuwalula nga bingi nnyo ate ng'emisana bavuba kiro neŋŋamba naye omusajja ono ayandibamu ekintu kati kanzikirize mugoberere nenzija nenkugoberera nendeka byonna naye ebbanga lino lyonna lye naleka byonna naleka okuwemula nendeka okunaabira mu nnyanja nembeera n'ekitiibwa nga taata nendeka okukyakala nenkutambulyamu nenkugoberera ngenda kufuna ki yamunyonyola n'amubuuza ngenda kufuna ki nfunirawa mbulira wenfunira kubanga naleka byonna basebo ne bannyabo njogera n'abantu abaaleka waliwo abaali bawunyumirwa nnyo akenge naye nga baakaleka waliwo abaali banyumirwa ennyo akamindi nga n'amannyo gaali gakyuka waliwo abaali banyumirwa endongo Katonda yeebala olw'abaana baffe bano abato bano ne bali kubanga bate at least Katonda yabakolonako yabakwatako ne bayingira mu Yesu nga tebannaba kunyumirwa bintu ebyo waliwo abaali babinyumirwa waliwo abaali basimbya layini abasajja nga ye bw'aba tasuzizza tamatira waliwo abaali bakeera ku mulyango gy'abannaabwe nga bakuuta olugambo naye nga ebyo baabireka Peetero bye yabuuza nti ffe abaaleka njogera nammwe mwaleka waliwo eyali anyumirwa ekibaaba ng'akinywa kiwiidi ng'akinywa yena nalaba nga Uganda yiye naye n'oleka kati Katonda agamba Yesu yamuddamu bw'ati gwe yaleka mpuliriza embeera eyinza okuba nga tennaba kukyuka naye egenda kukyuka kubanga wano ekiseera ekyo Peetero we yabuuliza
mpulira ekiseera ekyo Petero we yabuuliza embeera yayita n'abakutereera kaakati era ekibuuzo yakijjaawo ng'alaba embeera tennatereera naye omusajja yabagamba mwabaaleka kati n'abuuza naye kati tugenda funa ki Yesu n'abagamba kye mugenda ofuna wano ku nsi 100 ku 100 yabagamba wano ku nsi 100 ku 100 mukwano gwange oyinza okuba ng'oli mu kasiisira mu kayumba akatonya enkuba bw'etonya okyase n'amazzi n'ogafulumya naye ogenda kufuna amayumba 100 ku 100 ogenda kufuna obujulizi 100 ku 100 Yesu yagamba Petero nti wano ku nsi yasooka n'asootinga eby'oku nsi kubanga ebyensi kankubuli ebimalamu nnyo abantu so nga leero tetugenda genda nabyo bitumalamu nnyo naye nga leero tetugenda genda nabyo kati yasooka n'amusootingira eby'oku nsi kuno n'amugamba 100 ku 100 rest assured ku nsi kuno buli kimu ogenda kifuna bayinza okuba nga bakuma visa naye ogenda kufuna visa z'amawanga ddamu amaanyi oyingire mu Yesu ogume omwoyo kakkana ngambira neiba nti kakkana wano ku nsi 100 ku 100 ogenda kifuna weyaleka akawala akambadde mini ne kakuyitako mulenzi gwe n'otunula eri n'ogamba yadde kampiseko naye kaŋŋende ne Yesu kihaji oba okyali awo kihaji ne kijja nga kiwuuba obusumuzo n'ogamba sika busumuluzo sika hariya naye saagala hariyapu n'ogamba kaŋŋende ne Yesu gwe yaleka 100 ku 100 kati ate ne mu ggulu obulamu obutagwawo naye mukwano gwange kikino kyenkugamba nga tonnaba kulowooza 100 ku 100 ku nsi sooka olowooza obulamu obutagwawo kubanga 100 ku 100 osobola okimalamu emyaka 10 osobola okimalamu 8 Dawudi yakimalamu emyaka 7 waliwo abakimalamu emyaka gyonna osobola okimalamu gyonna naye waliwo obulamu obutagwawo lowooza nnyo amakubo go embeera zo endowooza yo enjogerayo obulamu obutagwawo bulowoozeeko abantu bafiiridde ku nnyanja nga bagenda kufuna life bagamba bafuna life bagenda kulya life naye bagamba ababadde basemberedde ababadde babataasataasa mbu babadde nga bagamba nti erinnya eryabadde lisinga okuyitibwa ku nnyanja yabadde Katonda Mukama nga tebaawula oba musiraamu oba musodoksi oba muki simanyi oba abalokole babaddeyo naye nga erinnya eryabadde lisinga okuyitibwa ye Yesu. Mukama nyamba abaana bange, Mukama abaana bange, Mukama ng'awoza abaana bange naye bwe yabadde alirinnya teyajjukidde baana. Kati obulamu obutagwawo bulowooze nnyo, bulowooze nnyo, lowooza nnyo ku bulamu obutagwawo. Naye nga 10 ku 10 Yesu yakitusuubiza. Agambye nti nze mulyango. Yesu ye mulyango. Bw'oyingira mu Yesu tosalwa. Bw'oyingira mu ssabo ovaayo n'ekikolimu. Abantu bangi abayingidde mu masabo nga bayingira bambadde ne babambululira eyo. Alenze abalogo bansobera. Bwe baba bambulula abakazi. Bwe baba bambulula abakazi
abakazi ate tebambambululira mwaka kasubi kaabwe babatwala eyo emmanga ne bamugamba genda namugamba jako bonna jjajja bwaŋŋambye kati jjajja eyafedde ate ayogera atya kale nze bansobera ate bwe baba bambulula abasajja waliwo omusajja omugwe nawulira ntino bamugamba olwayingira n'atuula ne bamugamba tuula awo n'atuula ne bazikiza ettaala ne bajjayo emigo gyabwe ne bamukuba embooko naye yali yategese agenda okulaba emigo gimutta ne bamukuba n'agamba naye emigo gino eginkubwa n'agamba nedda zino gundi amasimu agaliko obutooki n'ateekako bw'ati akati agenda okuteekako oli eyagambye embusima y'abajjajja bajja okukola ki okumukolako nga yakutte emigamukuba n'amugamba nange tondabanga naye n'agubaka ne bakubagana gwani gwa gundi gwani gwa mandwa gwani gwa okuva n'olwo teyaddayo nayingira mu Yesu basebo ne banyabo yingira mu Yesu togenda kusalwa yingira mu Yesu agenda kusanyusa agenda kulokola agenda kujjako ennaku agenda kujjamu obuyinike agenda kujja mu buyinike agenda kujja mu kyewatubiramu yingira mu Yesu oli yayingira mu ssabo n'afuna embooko yafuna embooko ne bamukuba buli ango agenda okulaba nga kisuuseko ye nedda tekisoboka bajjajja abatayogera tebasobola kuba bwe batyo mbooko agenda okutunula bw'ati ng'emigo bagipanga ddaawo koye nange kanfuneko ogwange ne beekuba era ogenda okukakana nga mandu afubutuse n'amugamba nze wankubye nnyo emigo nteekwa nawe nga okwongera kwegamba ebintu kati naawe oyinza okuba ng'obadde oteekateeka wiikendi yiino etuuse ng'obadde oteekateeka genda eyo ng'olina gy'oyagala okuyingira yingira mu Yesu yingira mu Yesu omusaayi gwo guyingize mu Yesu bw'onooyingira mu Yesu ogenda kulaba ebyapa ogenda kulaba amayumba ogenda kulaba obulokozi ogenda kulaba abaana ogenda kulaba school fees ogenda kulaba tuition Yesu alimu byonna bw'onooyingira Yesu ajjudde byonna yingira Yesu akuwa obulamu akuwa essanyu basebo ne banyaba abantu banoonya essanyu ne libula abantu banoonya ensimbi ne bazifuna naye nga talina ssanyu n'agula emmotoka n'azikyusa n'agula amayumba n'azimba za apartment n'akola atya naye nga talina kigambo kiyitibwa ssanyu essanyu liri mu Yesu njogera nammwe abaaleka endongo otunuulira endongo ya Yesu gye tukuba wano n'endongo eri gye wali ng'okuba ng'olaba bannange bakukubanga emiggo ne bakuba empi ne bakulya empi ovayo olungudde weesasulidde okuyingira mu ndongo naye ate bakulinnyalinnya babadde bazina oli mutamivu abamu ssebo baakuza agagere akusimba ekigere kimu n'ogenda emulago ne bakuyunga naye ng'ate wasasudde yingira mu Yesu yingira mu Yesu akuloninga omwaka gwo omwaka guno nga tegunnaba kugwako weewe ekirabo kubanga ekirabo kikyo weewe ekirabo oyingire mu Yesu omwatula okubeera omulokozi wo gwe naawe yayingiramu edda ng'obadde okyazanyazanya va mu muzannyo kubanga tomanya budde yingira mu Yesu naye ate obudde weebuli kubanga Yesu agenda kuwa 10 ku 10 agenda kusanyusa agenda kuviirayo agenda kusomesa abaana bo agenda kulabisa essanyu embeera gye wakuliramu abaana bo tebagenda gikuliramu gwe wewumu
mulanga nokkirire ekyanna mukake wa jjajja ne mutandika okulya lumonde kusima lumonde kukeera mu malagala simanyi okwetikka obusuwa ku mitwe abaana bo holiday bajja kuzifuniranga Dubai. Yingira mu Yesu, yingira mu Yesu asanyusa obulamu bwo. Agambye nze mulyango. Yesu taggalawo, buli kaseera abeera agguddewo. Kasita omukkiriza byonna mu ebiri ogenda bisangamu, ogenda bisangamu. Kale situka ku bigere ebyo. Katonda waffe mulungi era mwesigwa. Yagamba omusajja eyali aleese omwana mu Makko 9 n'amugamba nti musajja wattu obulwadde buno bwaddi? Omusajja n'agamba nti obulwadde bwa mu buto, okuva obuto. Omwana wange bwatyo bwali abimba ejjovu, agwa mu muliro, agwa mu mazzi, alaba ennaku, akaaba. Simanyi gwe nnaku gy'obadde olaba, simanyi kikyakulumba, oba kyakulumba kuva mu buto, oba sengawo ye yakikwogererako, oba maama we oba taata we yakolimira. N'abazadde ennaku zino bakolima mwana wattu, oba yali ani eyakyogera, oba kyavaawa. Katonda ayina amanyi n'obuyinza okukizikiriza olwaleero. Olwaleero ogenda kuva wano ng'oli wa ddembe, ogenda kuva wano ng'olina obulamu obusanyusa, ogenda kuva wano nga Katonda akulowuniza omwaka gwo, ogenda kudda na bujulizi. Teeka emikono gyo mu bbanga. Katonda ffe Taata omulungi, ssebo omwesigwa Mukama, mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Taata tuwanise emikono gyaffe Mukama. Kano akabonero kalaga Mukama nti byonna tubikuwadde. Tusarendalinze Mukama, tusarendalinze Mukama ku by'abaana, tusarendalinze Mukama ku by'omusaayi, tusarendalinze Mukama ku by'emirimu, tusarendalinze Mukama ku by'obulamu. Tusaba Katonda waffe Mukama omulungi, nga bwe tukkiriza okuyingira mu ggwe, tusaba naffe oyingire munda muffe Mukama. Yingira muffe Mukama, ojjewo amabanja. Yingira munda muffe Mukama, ojjewo ennaku. Tandika omugamba ayingire munda mu ggwe, ayingire munda mu ggwe, ayingire mu bulamu bwo, ayingire mu mirimu gyo, ayingire mu byonna by'okola, ayingire mu musaayi gwo, ayingire mu atereeze. Mugambe Taata ayingira otereeze, mugambe Taata ayingira mu byange Mukama. Katonda ng'okulowuninga omwaka gwange, ayingire mu mwaka gwo, ayingire mu mwaka gwo guno. Omwaka newankubadde ng'emyezi mingi gye tutambudde, gino emyezi egisigaddeyo agicrowninge n'obujulizi mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Ayingire mu bulamu bwo mu linnya lya Yesu, akutemere kuba atali kubo Mukama. Katonda affe ateme kuba atali kubo. Teeka emikono gy'omugambe ayi Yesu, mugambe ayi Yesu, mugambe ayi Yesu, ayi Yesu, ayi Yesu, ayi omuwonya wange, ayi essuubi lyange, ayi omulyango gwange gwe gwenkowoola. Nsazeewo okuyingira mu ggwe, nsazeewo okuteeka ebyange byonna mu ggwe. Nsaba Katonda waffe mpa obulamu, nsaba onzigulirewo enzigi. Tandika omugamba gy'oyagala akugulirewo, tandika omugamba nga togayaala. Mugambe Kabaka w'abakabaka Mukama, njagala onzigulirewo promotion. Mugamba akugulirewo promotion, mugamba akugulirewo salary increment, mugamba akugulirewo ove mu kazigo, mugamba akugulirewo ove mu mabanja, mugamba akugulirewo ove mu nnaku, ove mu ndwadde, ove mu kuyigganyizibwa. Mugamba akugulirewo ofune visa mu linnya lya Yesu. Mugamba akugulirewo siraabu omugamba. Genda maaso n'omugamba, genda maaso n'omukowoola. Mugambe Kabaka w'abakabaka ssebo, nzigulirawo Mukama, nzigulirawo bizinesi yange, nzigulirawo amagoba, nzigulirawo Katonda wange, nzigulirawo Katonda wange. Ndaba omukisa, ndaba omukisa mu bintu byenkola, ndaba omukisa mu nnyumba yange, ndaba omukisa mu byonna byenkola, mu byonna byenteekako emikono. Mugamba akugulirewo mu linnya lya Yesu. Simanyi lwaki ogayadde, eno essaawa si yakugayaala. Mukowoola akugulire, mukowoola akugulire, mukowoola akugulire,
mukazi gwe mukoowole mu Yesu akugulire nawe ozaale ku baana ab'obuwala n'ab'obulenzi mugamba akugulirewo ojja kujja akujjako ebizimba ajjawo fibroids akujjemu ennaku mu linnya lya Yesu taata Katonda waffe jangu ogulewo enzigi Katonda waffe gulawo enzigi taata gulirawo abakazi bano Mukama gulirawo abasajja bano Mukama musajja gwe mugambe Mukama akugulirewo enzigi z'amawanga otambula ogenda okola ensimbi mu linnya lya Yesu oyambe famire yo mu linnya lya Yesu ozimbire famire yo mu linnya lya Yesu olabe essanyu mu linnya lya Yesu akujja ku bigere akuwa entambula mugamba akugulirewo simanyi lwaki ogayaala Katonda waffe awulira mukoowola awulira eyatonda okututawulira mugamba akujje mu bwasingo mugamba akujje mu kazigo mugamba akujje mu mabanja mugamba akujje mu nnaku mugamba akujje wakabira akujje wafunda akujje watonya akujje awasirana akujje mu kusirana akujje mu rejection akujje mu byakwolola akujje mu malogo akujje mu nnaku simanyi lwaki ogayaala mugambe kabaka w'abakabaka Yesu gwe gwenkoowola akujje mu butazaala akujje mu bukumba akujje mu bugumba eyazaaza kaana eyajja kaana mu bugumba mugamba akujjeyo yakwata omukazi kaana n'amujja mu bugumba n'amukwata n'amuzaaza abaana mugamba akujjeyo mu linnya lya Yesu yakwata Elizabeth ne Zakariya abaali basiraana nga tebazaala basiraana n'abakwata n'abasimba nabbi omwana nabbi mugamba akujjeyo mu linnya lya Yesu simanyi wa gy'oli simanyi wawe watubira akujje mu ndwadde akujje mu malogo akujje mu layini z'amakerenda akujje mu mabanja akujje mu kwewola akujje mu kusabiriza akujje mu kwambala ebikadde akujje mu nnaku akujje ku bigere akujje mu kutenfudu akusasulire akusanyuse mu linnya lya Yesu Katonda waffe taata omulungi Mukama abakazi bano bakoowola Mukama wulira essaala y'omukazi oyo Mukama wulira essaala y'omusajja oyo Mukama asazeewo byonna biyingiza mu ggwe asazeewo obulamu bwo buyingiza mu ggwe Yesu asazeewo emirimu gyo giyingiza mu ggwe Yesu asazeewo abaana bo bayingiza mu ggwe Yesu jangu okole ebyekisa Mukama jangu okole ebyekisa taata jangu okole obujulizi Mukama jangu oleete essanyu jangu omusanyuse Mukama omuviireyo Mukama omuviireyo taata asasule tuition Mukama asasulire abaana be tuition abasasulire school fees Mukama omujje wafunda omujje mu kukidibo omujje mu kusiraana omujje mu butakola omujje mu butatunda omujje mu loosi kabaka w'abakabaka ssebo jangu okola ebyekisa Mukama Katonda waffe Mukama taata watugamba nti buli alikoowola alirokolebwa Mukama abakazi bano bakoowola Mukama abasajja bakoowola ffenna tukoowola erinnya lyo Mukama taata wanekanani tukoowola erinnya lyo watugamba buli alikoowola Mukama gwe Katonda atasosola mu bantu abakazi tukoowola abasajja bakoowola Mukama abaana ab'obuwala bakoowola abaana ab'obulenzi bakoowola abaana abato bakoowola Mukama n'abakadde bakoowola tusaba Katonda waffe otuviireyo Mukama olete salary increment taata olete promotion kabaka w'abakabaka odibye ebizimba Mukama ojjewo ebikoligo Katonda waffe Mukama okulowuninga omwaka gwaffe Mukama otwambaze engule ey'obulungi bwo Mukama engule ey'omukisa Mukama engule ey'okuyonyezebwa Mukama engule ey'obulungi taata Katonda waffe taata omulungi omwaka guno Mukama nga gugwako twambaze engule ey'obulungi bwo twambaze omukisa ogutalina buyinike otukozesa ebintu Mukama bye tuyayanidde emyaka emingi mu linnya lya Yesu taata kabaka w'abakabaka tuviireyo kabaka w'abakabaka tuviireyo Katonda waffe tuviireyo taata Katonda waffe tuviireyo Mukama eri omukazi oyo gwe badde banyooma eri omusajja oyo gwe badde banyooma
katonda waffe tuviireyo mukama tuviireyo katonda waffe taata mu linnya lya Yesu Kristo mwana katonda omulamu jangu otuviireyo mukama jangu otuviireyo taata jangu otuviireyo mukwano gwaffe jangu otuviireyo mukama viirayo omukazi oyo viirayo omusajja oyo mukama katonda waffe totuleka kyekimu taata gwe tukoowola mukama tusula mu mpewo nga tunoonya gwe mukama tukubwa enkuba nga tunoonya gwe mukama omusana gutwokya nga tunoonya gwe mukama taata tetunoonya mandwa mukama tetunoonya mizimu mukama tunoonya gwe Yesu yafa n'ozuukira katonda waffe tuviireyo kabaka w'abakabaka tuviireyo mukama omulungi tuviireyo kabaka w'abakabaka tuviireyo mukama taata tuviireyo katonda waffe mukama jangu otulwanirire mukama jangu olwanire omukazi oyo gwe bayiganya ku mulimu jangu olwanire omusajja oyo gwe bayiganya ku mulimu jangu olwanire oyo gwe bamma promotioni katonda waffe tuviireyo taata jangu otuviireyo mukama gwe tukoowola kabaka w'abakabaka kwata engabo n'akagabo mukama jangu otulwanire mukama kwata engabo n'akagabo mukama jangu omenyeemenye amalogo mukama kwata engabo n'akagabo mukama jangu omenyeemenye losezi menyeemenye ebisiraani menyeemenye ebikoligo menyeemenye amabanja menyeemenye enfuna embi menyeemenye obufuna mpola menyeemenye ebisiraani menyeemenye ebikoligo menyeemenye endwadde mugamba abeeko byamenyeemenya mugamba abeeko byamenyeemenya abimenyeemenye abikutule ebikuze amabega ebyayingira mu musaayi gwo abikutule mu linnya lya Yesu ebikulemesa okuzaala ebikulemesa okulaba emirimu ebikulemesa okufuna emirimu ebikulemesa okulokoka ebyakutwala mu addiction ebyo mugamba abimenyeemenye ekyo addiction mugamba akimenyeemenye akikutule mu linnya lya Yesu eddogo lye baakuliisa alikutule ebyagira mu misota ebyakubajja emikono ebyesiba mu bulamu bwo ebyebisota mugamba abimenyeemenye abikutule bye baakuliisa bye baakutuuzaamu bye baakunywesa ebintu ebitawanya obulamu bwo ebintu ebikwambala ekikwambala n'ofubutuka ekyo mugamba akimenyeemenye simanyi lwaki ogayaala mugamba abimenye abikutule ebigambo ebibi ebimu bya mu buto babyogera nga bya mu buto ebyo bimugamba abimenyeemenye abikutule tulumbagana buli nkwe zonna ez'omubi tulumbagana buli maanyi gana ag'ekizikiza emyoyo gyonna egiva emagombe emyoyo gy'okusiraana egyo emyoyo gy'obutatunda emyoyo gy'obutazimba emyoyo gy'obutafumbirwa emyoyo gy'obutalinnya nnyonyi emyoyo gy'obutagenda mu maaso emyoyo gy'obutayanjula egyo mugamba agimenyeemenye tugikutula tugirumbagana mu linnya lya Yesu simanyi lwaki ogayaala kirumbe mu linnya lya Yesu kirumbe nga tosaaga kirumbagane ekyakulumbagana ekigira mu birooto obukadde obugira mu birooto ekintu ekikwambala ekyekize ekikuleetera omuze ekikuleetera masturbation ekikuleetera homosexuality ekyo kimenyeemenye ekyo kikutule ekikuleetera obwenzi kutula mu linnya lya Yesu Kristo mwana katonda omulamu kye baasaddaakira ne bagamba ogenda kusiraana ne bagamba togenda kulaba bulungi ne bagamba tolifumbirwa ne bagamba toliwasa ne bagamba tolizimba ne bagamba toliraba mukisa ekyo kisazeemu lumba kirumbe kye baakuliisa bisaddaaka bye baakuteekamu bye baakuyingizaamu bye baakusalaasala bye baakuyingiza mu mubiri ebyo sazaamu kye baakufumbiza kye baakuwasisa ekisajja ekikulumbagana ekiro ekikazi ekikulumbagana ekiro ekyo sazaamu mu linnya lya Yesu ekikuze emabega ekyo ekyokulwana ekyo kisazeemu bunoolwana neweekanga nga bakutadde mu kkomera lwakulwana omuntu akuyiikiriza ate n'amala n'akuteeka mu kkomera sazaamu mu linnya lya Yesu ekyo ekikunywesa enjaga ekikwenzesa ekikwetunzisa sazaamu mu linnya lya Yesu ebyagira mu buto ebimu
wabimanya bakugamba bugambi ebyagira kulinnya ekimu byagira kulinnya ogenda okukanula amaaso ogenda okulaba nga toyitibwako musajja ogenda okulaba nga toyitibwako mukazi sazaamu mu linnya lya Yesu sazaamu bye bakubuusa sazaamu bye wanywera mu njaga sazaamu bye wanywera mu mwenge sazaamu bye wanywera endagaano ze wakola sazaamu endagaano ze wakola endagaano ze bakozesa okuva n'olwo n'otandika okusiraana okuva n'olwo n'otandika okwenda okuva n'olwo n'otandika obukaba sazaamu mu linnya lya Yesu sazaamu mukazi gwe sazaamu musajja gwe kisazeemu ekikuze emabega kisazeemu ekikuze emabega kisazeemu kyekikuze emabega ekikulemesa obulokozi ekikulemesa obulokozi kisazeemu mu linnya lya Yesu sazaamu nga tosaaga sazaamu nga tosaaga sazaamu nga tosaaga sazaamu ekikulemesa visa ekikulemesa passport ekikulemesa salary increment sazaamu mu linnya lya Yesu sazaamu mu linnya lya Yesu sazaamu mu linnya lya Yesu weebale Yesu omulungi weebale Yesu omulungi weebale Yesu waffe omulungi weebale Yesu waffe omulungi mukubire engalo ez'awaggulu Yesu atuwanguza tuli bawanguzi n'okukirawo mu linnya lya Yesu tuli bawanguzi n'okukirawo mu linnya lya Yesu weebale Yesu weebale taata waffe kale kankusaba okwate vision book yo okwate essimu yo okwate ensawo yo okwate ebintu byo byonna okwate application yo okwate byonna okwate empapula ze zikwatagana n'omusaayi gwe byonna bikwate biwanike mu bbanga tubiwanike mu maaso ga Katonda tumubuulire waliwo ebintu bye twawandiika mu vision book naye nga tetunaba kutiikinga byonna tubimubuulire kabaka w'abakabaka eyatonda okutwawulira eyatonda eriisa aliraba ne bw'oba tokibikudde ekitabo ye alaba bye wawandiika era asobola okuddamu ne bw'oba tobikudde ensawo ye alaba ky'oyagala mu nsawo omwo era awulira Katonda affe omulungi taata omwesigwa mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu taata tuwanise ebintu bino Mukama kana akabonero kalaga nti tusalendalinze byonna Mukama kubanga byonna obisobola Mukama wagamba omusajja eyaleeta omwana we n'akugamba nti bw'aba oyinza bw'oba oyagala wonya omwana we n'amuddamu n'omugamba nti nyinza byonna biyinzika eri akkiriza Mukama tukkiriza kabaka w'abakabaka osobola okuleeta promotion osobola tuwa obulamu Mukama byonna tubikkiriza Mukama era tuwanise byonna tuwanise vision book zaffe Mukama tusaba kabaka w'abakabaka otuwa omukisa tusaba Katonda waffe tugulirewo enzigi Mukama tusaba abaana ab'obuwala Mukama obawe obufumbo obutukuvu Mukama abaana bano ab'obulenzi Mukama bawe obufumbo obutukuvu kabaka w'abakabaka tata zimba amayumba Mukama komerera ennyumba y'omukazi oyo gy'ayagala ekomererwe komerera ennyumba y'omusajja oyo Mukama Katonda waffe omusajja oyo mugye mu mabanja gy'omukazi oyo mu mabanja Mukama ekyapa kye babadde bakitwala Mukama kitange taata nunula ekyapa kye nunula kadi ye y'emmotoka nunula ebintu bye kabaka w'abakabaka Katonda waffe sanyusa omwana wo Mukama sanyusa omwana wo obw'obuwala Mukama sanyusa omwana wo obw'obulenzi Katonda waffe Mukama gulawo enzigi Mukama tukulabe gulawo enzigi Mukama otukwase obujulizi Mukama ebyaffe byonna Mukama tubitadde munda mu ggwe Yesu n'obulamu bwaffe tubutadde munda mu ggwe Mukama tusaba okole ku byaffe Mukama tusaba weegulumize kabaka w'abakabaka watugamba nti buli akunoonya taliswazibwa Mukama totuganya kuswazibwa kabaka w'abakabaka golokoka olwane n'abo abalwana naffe olwane n'abo abatufuuyira amamindi olwane n'abo abatusiraanya otuwe omukisa nabo bennyini tunuleko bagulabe bagambe nti tuyina Katonda omulamu akola eby'amaanyi weebale Yesu weebale taata mu linnya lya Yesu Kristo tusabye Mukama akumpeera omukisa amen.